Mbafanda. Just quickly. Lwaki tumwintaviewinga n'abaddeko mu kkooti ayinza okuba babadde kusaidiya Eddie Mutwe oba akiseewo tembalaba nti they look like relatives. Could we because we also want speed. Council brief us what has happened and what they have decided. Those ones there. Still, you would not have done it if it happened. Where did the council develop to him? Council Jango Yogiri. Council Mayoko. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ndowooza mulabye ekituuseewo abantu baffe tusoose Masaka okubawolereza ne tusaba baweebwe okweyimirirwa nga bwe bakusabye naye kooti neeyongezaayo kutuuka ng'ennaku z'omwezi 22 ate abantu baffe kooti beeragidde Masaka bazibweyo ekolokooni ate bazzeemu tugenze okuwulira nti baabano babawambye ate kati babaleese eno mubirabye ne babasomera emisango omuli okwekobaana okukola dduyiro owaba abakwata mundu ate era ne babavunaana n'okukola dduyiro ne bagamba nti naye bakyanoonyereza newankubadde bye boogerako byadda era tebannamaliriza kunoonyereza tusabye beyiro naye nga nammwe bwe mulabye embeera ebadde sinteekereteekere tukkiriziganyiza ne kooti n'oluuyi oluwaabi tuleete ebiwandiiko ebirala ebyabakulembeze be tuleese okubeeyimirira newankubadde ng'era ffe tubadde tukkiriza nti kibadde kimala bumaze okuleeta abakulembeze bano ani atamanyi leader wa opposition ani atamanyi secretary general naye tukkiriza tujja kuleeta ebiwandiiko era tujja kukomawo wano ng'ennaku z'omwezi 8 okwongera okuwulirwa. Our clients have been arraigned before this court after being remanded by the High Court at Masaka, but they have been arraigned before this court. They have been charged with offenses related to unlawful drilling and conspiracy to drill without permission from the minister. Indeed, these are just mere framed up cases. We have applied for bail, but as you can see, we have been ambushed. We have agreed with the prosecution and the court that we be allowed some time to provide further documents, but we are confident that even without documents, court had powers to grant bail, to take judicial notes of the fact that these sureties we have presented are substantial. They are leaders who cannot take judicial notes of the fact that this is the right honorable leader of opposition and that this is the Secretary General of NUP. But we have agreed we shall come back here on 8th of the next month. Thank you very much.